Leero tugenda kusoma ku ddagala ly'omudibo. Baakusiraanya, baakudibya okuddamu okufuna omuntu yenna gw'oyagala ku dduniya ye Mukama. Abasinga ku ffe twakulira mu bantu ab'enjawulo, twakulira mu bastepmother baffe, twakulira mu bajjajjaffe, twakulira mu bassengaffe, twakulira mu benganda abalina ensaalwa okwekutula ku mikisa gyaffe. Nasala wakole ekive ekigenda okubeera nga kikululumirako emyaka kyo kikubonyebonye ku dduniya ya Mukama. Abantu abo olumu baali balungi, sigenda banenya, naye ate olumu baakola ebikyamu ebiletuleetera okubonaabona ku dduniya ya Mukama. Oli n'akukuba omudibo, naye omudibo gukufuukidde ezzike. Buli akwagalako tadda, bakuzinira bwereere, abakazi bakukyawa, w'okwana tebakukkiriza. Muganda wange ogenda tuula ofuna kakalaamu nkunnyonnyole. Muganda wange mukutandikira ddala amannya n'eddoboozi, bampita Dr. Kansi Walioredde Magezi, the bedroom teacher. Nkusaba obeere muwombeefu oba osubscribinga channel yange eno. Womala okusubscribinga channel yange eno, nkusaba ogiwe ekigalo era oshareingireko n'emikwano gyo. Guno omusomo ngenda guwa ku bannange bebaakuba omudibo nga bakyali bato, baagumu kuba yakula. Mulimu n'abasajja balina empisa ezo nga w'omukyawa kukuba omudibo, ate n'abakazi nabo bwe batyo nga waakukyawa oba nga w'omukyawa akukuba omudibo. Gamazima n'olema kuddamu kuzaala, abaana b'ozaala be bafa. Muganda wange n'obeera nga omukazi wajja, gamazima tamala mwezi mulamba, gamazima ngadduka. Abasajja towanga nabo mu myezi ebiri oba mwezi gumu, kasita bamala okufuna kye baagala nga badduka. Ate ng'abalala gamazima nga tebakupimpinya na kupimpina, ogenda okumekeza nga badduka, ng'ate olumu babadde serious. Naye nga waliwo ekyoyoyo ekikulemesa okubeera nga weeyagala ku dduniya kye tugenda okugyawo. Muganda wange ogenda funa mbizaayo, bw'omala ofuna mbizaayo oteekeko tebidda, bw'omala ogattako tebidda oteekeko akasaana, bw'omala ofuna akasaana oteekeko okugombolola. Ogenda kunfunira omwenge omuganda, bw'omala okunfunira omwenge omuganda, muganda wange ogenda funa akataasa akapya, omale ogende onaabire ebweru. Omala okunaabira ebweru, muganda wange ogenda kuteekamu amazzi mu ddagala lyaffe, oteekemu neki n'omwenge omuganda, onaabe nga w'ogamba. Naye nga mu mutwe mu abakyala temwagala kunaaba mu nviiri zammwe, naye w'oba ng'oyagala okubeera ng'ofuna results entuufu olina okunaaba mu nviiri zo. Ogambe ti nno byonna ebisiraani byebinnakyeyitize amalogo emudibo gwe banteekako okudiba mu basajja, okudiba mu ssente, okudiba mu ABCD nga w'obimanyi. Era ogambe ti nno okuva kati byonna mbizaayo, nzizaayo ebisiraani, amayembe, ebishaitwani byonna ebindibya mu situation eno neno neno nga w'ogimanyi, nga gwe omuntu. Ogambe mbizaayo byonna era tebidda. Onogombolola ngombololeko byonna ebikyamu bye bankola okuva nga nkyali mwana muto ne mu bukulu buno, era kano kasaana kabisaanyizaawo byonna okuva kati ŋŋenda bireka mabega. Bbanja lya mwenge liggwa na mwenge, nze mbagabudde omwenge era kuva kati temummanja. Muddeyo gye mwava, muganda wange omudibo ogenda kuba gukuvuddeko ng'era weeyagalira mu dduniya ya Mukama muno. Ate ekyokulala, era eddagala w'olima ludde n'aba, ogenda funa eddagala ly'emikisa. Bw'ofuna eddagala ly'emikisa ogenda funa akasekera, bw'omala ofuna akasekera muganda wange ogatteko mikisa nsangwa, bw'omala ogattako mikisa nsangwa ogatteko muganza byalo, bw'omala ogattako muganza byalo ogatteko lubba mutima, bw'omala ogattako lubba mutima ogatteko muganda wange, gwe ogatteko muganda wange akafuga nkande, bw'omala ogattamu akafuga nkande muganda wange, era ogattemu muganda wange oluyito by the way balunaabano dunaaba, ogattemu oluyito, ogattemu omuweebwa, then n'ekibimba, then obiyenge bulungi. Bumala obiyenga, muganda wange nkusaba obinaabe nga kumakya nga omusana tegunnaba kukola kikuvaayo, saawa 12 kumakya ng'omusana tegunnakuvaayo obinaabe. Gamazima embeera egenda kukutereera. Ogenda kubeera ng'ofuna abasajja, ogenda kufuna omukyala gwe atalina mukyala, era ogenda kufuna ogwe business atalina business gwe baadiba mu business zo. Amanya n'eddoboozi, bampita Dr. Kansi ntunda eddagala ly'amaanyi g'ekisajja. Eddagala ly'amaanyi g'ekisajja nabagamba zibe ennaku bbiri ngozi na nozi ne bakuyita omuzinyi w'emmana. Muganda wange ntunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala. Eddagala ly'amazzi g'ekikyala nabagamba ntunda musamuza
Nako bili ebe samula nga mnyarwanda olinywe la mata. Ziba nako bili nge samula treatment ya wiki sibili. Edagala na oliva kono sigala musajja kuzina. Mwana ntunde bizugo ebyerusa, ntunde bizugo ebyaba nacho, ntunde bizugo ebijako ruumu, ebijako mugaba, ebijako busuko, ebijako enkovu, ebijako mugaba. Mtu sangi bachitende kurugudo lwentebe. Muganda wange ntunda ebizugo ebitereza kabina. Ebiteleza mabere edagala likomyawo magara munnaku ziba mukaga ngumagara wakomyawo nawe anonya obufumbo nenga obufumbo bukuzunziza nawe nsobola kuweddagana n'ofuna okubeera ng'ofuna wotula muweebwa ajira ko olufuno ajira ko okwogera olimirumu n'okubeera ng'oganja muganda wange tutunda edagala esikebi gaga tutunda edagala ly'okukuba embaga tutunda supaluuko supaluuko ono aletera omusajja oba omukazi okubeera ng'akutamye mira buyaga mugana we naberanga abera anyudde enja yobanga anyudde omwenge nga buli kaseera kibebi change nga byayogera tutunda bedroom issues nyinji oba tutunda eddagala lyonna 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 lyoba uwetaaga tusangibwa kitende ku lugudo lw'entebe.